abo akabula umusirikare wantena kwogera era tunawo tumuzi Big up on yourself. Oh, Bada Vitama. Sorry. Vitonde, sorry. Onasoni wa Sebo. Onasoni Dadala. Sebo Vitonde. People power. Our power. Igwa vitani gambola mundani kwa. Ego yogera ujantimba mungeto. Kama bisali ya ulifeo gerabo abantu bakubwa naete twapoa LUP Dr. Vitone Lodi Kansala Makinde Luafu LUP Entebe muntebe mukiribe nchulire entebe muntebe people power mukaba
bankumire mbagala nnyo abantu bange. Kakati bantu bange lyaffe Uganda tukwebaza Mukama n'olunaku lwaleero lwokoze. Tukwebaza Mukama olw'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu gw'otuwadde. Tukwebaza Mukama olw'abakulembeze bonna n'ekibiina kino ekye-NUP. Tukwebaza olw'obulamu bwaffe. Katonda omulungi tusaba otukyusiza ensi yaffe. Tusabira Ssaabasajja Kabaka Mukama omuwe obulamu obulungi. Era Mukama tukusaba otuwonye ekinene ky'awanga. Tusabye gwe Katonda awangala n'alamula emirembe n'emirembe. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Kakati tugenda kuyimba oluyimba lw'eggwanga. Kumwe olunaku lwaleero njagala nnyo bye mbagamba mbigambe n'abalala kubanga bikulu bibakwatako baganda bange. Bwe twakera ku makya nga tuli bayimbi mutuwagidde bakyalibanga abamu ne bava mu bubbi abamu ne bava mu fujo ne tukuba emiziki abaguze emotoka baziguza bagagawadde ne bagagawala. Twali tuteredde obulamu bwaffe mwabutereeza tubeebaza. Naye twalaba nti kyali tekirina kukomaawo baganda bange. Nabagamba nti bwe twalaba embeera ensi yaffe mweri naddalamu abavubuka mu kitundu kya wano muli bagezi nnyo naye ate muli baavu nnyo. Ekibakumidde mu mbeera eno bwe bukulembeze bwe muyina. Nze nali happy okubeera miziki era ndi happy okuddamu okufuuka miziki. Naye waliwo ekizibu mu ggwanga nga tetulina kirekera balooya abaprofesa ba inginiya abalweburandi ba bishop tulina kikwatamu ffe kennyini. Baganda bange byali birowoozo byammwe ne tugenda ne tukola ekisinde kye bayita people power ekyavamu ekibiina kya NUP. Kyali kirowoozo kyammwe nze okwesowola mu mmwe ne mugamba lasita embiri zigyeko ne tuzijjako ne mugamba songa wali ne ŋŋenda ne neesimbawo ne munonda. Olunaku lwaleero siyogera namwe nga muntu wa bulijjo naye njogera namwe nga pulezidenti wa Uganda omujjuvu. Mu mateeka bwe weeyita pulezidenti w'eggwanga nga toli ogwo guba musango gwa treason gwa kulya mu nsi lukwe era bwe gukusinga bakuwanika kalabba. Ndi wano mu maaso ga kamera nga mbagamba nze Kyagulanyi Ssentamu nze pulezidenti wa Uganda omutuufu. Naye wadde musanyuka saagala mukome kusanyuka na mukuba mbeekuulo. Njagala mumanye nti mmwe mwakwata obuyinza bammwe ne mubuwa omuntu naye ne bamuzaala bakitegeeza temuyina buyinza baabo bawambako. Abaawamba ensi yaffe mubamanyi. Njagala tuwuliziganye bulungi. Ekyaneesimbisaawo si byakavimbo ku maama ali mu kampa. Ekyatujjawo ne twesimbawo ne tufuna ne bannaffe bangi ne tukwatagana tukyuse ensi yaffe kuba twayagala obuyinza budde mu mmwe. Sijja si kwe kubeera ng'olagira abantu nti bwe buyinza no. Obuyinza kwe kusalawo embeera gy'okulizaamu abaana. Ekyo kisalawo n'emyaka emeka gy'ogenda okumala ku nsi. Olunaku lwaleero ekibasibye mu bwavu bwe mulimu kubanga abo abaawamba ensi yaffe bagiwamba kuginyagulula na kugitwalako buli kyabugagga. Olunaku lwaleero abantu abatufuga bali mu bugagga bw'ensi obungi naye ate ng'abantu b'ensi babonaabona. Wano nkakasa tulinawo abasuubuzi. Tulina abasuubuzi wano. Kandabe emikono gy'abasuubuzi. Mwena muli basuubuzi mu ngeri yammwe. Naye mumanyi emisolo egibata